Bano be bamu ku bantu abakuŋŋaanidde ku kisaawe ky'e Nyakasanga mu kibuga ky'e Kasese okwaniriza omukulembeze w'eggwanga mu kulambula ebitundu byabwe. Bw'abadde ayogerera abantu bano, Museveni abategeezezza okuva ku by'okulwanagana mu mawanga kubanga tebirina gye bitwala kitundu kyabwe. Okwogera bino omukulembeze w'eggwanga asinzidde ku ntalo ezizze zibaawo mu bitundu bino. Ono era akubirizza abantu b'e Kasese okwettanira ennima y'omulembe basobole okufuna ensimbi wamu n'okuyimirizaawo amaka gaabwe. You will find those problems there. Okendesangana ebizibu ebyo ebineeyo. Therefore, that's why I advise you Naawe ekyo kikaleke nabe ngehura that of all things you do, first start with your home. Indi omwe bintu byosi byokakora iwe tsuka neka yawo To chase poverty out of the home. Eritibito kwa bunako bukatukirira omwaka yawo. Agamba nti singa bettanira okulima emmwanyi ezivaamu essente nnyingi ate nga za buwangaazi okusinga kasooli ne baba nga bandibirekedde abo basobola okulima mu bungi. Nga tannaba kujja wano, Museveni yasoose mu ggombolola ly'e Kyabalungira gy'asuubirizza okuyingiza essomero lya Kibazanga Secondary School mu bonna basome wamu n'okuliddaabiriza. Ono era yaguddewo ekizimbe ky'e Kasese Ministry Administration Block n'ebirala bingi.